Engeri Fulufika gy'atabukiddemu omukulembeze w'eggwanga ogenda kuba ng'obifuna maaso awo. Sipiika Anita Among bannange naye bamutabukidde bubi nnyo nnyo. Omusumba Rose Yasi Bugingo fayinala ate amaze n'alaga ebiwundu bye. Maama Fiina bannange maziga meereere. Mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange? Kansuubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe. Mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era ninsaba ggwe wenna atannaba kusabusikurayibinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano sabusikurayibinga nga era onyige ne mu notification bell olemesebwanga byonna bye mba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Nnyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefukosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Muddemu nate mufune obulamu wa mate obweyagaza. Gwe wenna ayagala okulangira bizinensi bannange wano ku Suvia News Extra tulangira bizinensi ffe ebintu tetubiteeka mu muzannyo. Sigenda kuliisa era wamma nga nkutandise n'omuyimbi Maureen Nantume ono nno eyali maneja we munnanga afuddeyo n'amutenda atutegeezezza nti bannanga oyo omukyala mumulaba kwesirisa mumulaba kwefula ng'ayina empisa naye mbu tayagala kusasula mwera munnange ye kiri kyamwawula naye nga ssente alabye ddala kwegamba ng'okuzitola ziwe maneja we wamma nga kimutabulira ddala obwongo kale we tuli mu sayidi ezeeyo oba bannange ba maneja ne ba driver mwabadde ki kyoze nibbe kinnaku zino yayinza wamma okubatenda bwe tweyongerayo n'ab'ekitongole kya NEMA munnange tumanyi bulungi nnyo ennaku zino bali kaweefube ow'okumenya abantu abaazimba mu ntobazi ne naye bano nno eyo kyaki gy'olaba bo baagambye ffe tetugenda kuva mu kyaki munda nga w'olaba ekitulakita ekize nga kisusumbula amayumba g'abantu munnange era w'okiraba awo kibadde kisembedde ddala ku mulyango gw'ekyaki bo munnange endiga ne pasita baagambye ffe tetugenda kuva mu bamututta mututte ffenna nga mwetuli era munnange byawunzise nga kyaki bagiriseewo naye ekyebuuzibwa bagenda kukirekerawo ddala nga w'olabaawo wo esaaviisi ng'egendera ddala mu maaso bo tebeetaaga kumanya bali wamu ne Mukama tebatidde biduduma kale we tuli mu sayidi ezeeyo bwe nkongerayo mu ggwanga ly'e Kenya era nga bo munnanga abantu baayo we batyo basiibye nga beekalakaasa era okkakkana nga paalamenti yonna abagikumyeko omuliro era abantu abadde mu paalamenti munda kigambibwa nti munnange saawa zino bali mu malwaliro abamu baliko okusijeni munnange kino kidiridde okunyigirizibwa mu nsi yaabwe kwegamba ng'oyinza okugamba nti bantu abalimu bagwira munaye baasazeewo ne bawulira obusungu manyi bagamba wonyigirize ennyindo ate evaawo n'ettunsi. Embeera ate munnange bw'ekyo bw'eri e Kenya omanyi omuyimbi yayimba yagamba nti ow'amaanyi tayogera ow'amaanyi akozesa bikolwa era nga yo paalamenti baagikumyeko dda omuliro bo tebeetaaga kumanya baayogera nino eyo baayogera nga tewali kinyiginyako bo kibakozese obuyinza bwabwe nga bo kale we tuli mu sayidi ezeeyo bwe nkongerayo n'omusumba Rose Yasi Bugingo mulina maaso awo ate wamma ng'abannyonnyola ku biwundu wamma ate kati we bimutuusiza ne munnange w'abadde ayogera agambye tali erabira omukwano gwe baali bayina n'omwami oba kati omugenzi Uncle Richard era ne yeewuunya nnyo abannayuganda olw'okusanyuka ennyo munaye nga bategedde nti akubiddwa amasasi kale kambateereko wano akatambi tusobole wamma ate okweyongerayo bannange ebyonkovu beera biwolekeredde ate ye nga ddamu abyevu baatukuba amasasi ne bennyula nga bategedde mundu omwe temukyali mukiramu neki naye yali amaze okukka yali amaze okukka nkugamba ekyo nga nkutegeeza nti Katonda agenda kukka kubanga nze sibuusabuusa lunyiriri sibuusabuusa kukka kwa Katonda. January nga 2 saawa 3 n'eddakiika ezigwamu twali tusibudde ensi ffembi ne Richard ffembi twali baana be Mukama n'alondako n'agamba onajje gwe sigala yakka mu maanyi agatali ga bulijjo yakka mu maanyi agatali ga bulijjo nowanda January nga 3 nga 4 nga 5 wiiki yonna ng'abamawulire bawandiika empapula ezeesigika n'eziteesigika nga buli omu akulietinzeewo points ensonga 10 ezibuuzibwa ku masasi ga Bugingo ensonga 20
ezibuuzibwa ku masasi ga bugingo. Ensonga bwe ziti n'abamu ne mbawulira nga bakudaala, omuntu gw'obalamu amagezi namuwulira ng'ayogera, namuwulira n'amatu gange ng'ali ku mukutu ogumu ng'ayogera nti ebyo biringa ebya bugingo yasaba amasasi agaali gayingira mu mmotoka gonna ne gatakwata ye ne gagenda ku mulala. Eyayogera bw'atyo ajja kukisasulira ne bwe buli baddi. Bw'obanga naawe wamuwulira, weetegereze, ogenda kuwangaala, nange ngenda kuwangaala, ojja kulaba enkomerero y'omuntu oyo eyagamba ng'akudaalira mu kukka kwa Katonda n'agamba nti ebyo biringa ebya bugingo yasaba ekyamagero, amasasi ne gawuguka gonna ne gatakwata ye ne gattamu omulala. Eyawugula amasasi ng'ali mu mmotoka, essaala eyawugula amasasi. Wangaala buwangazi, kyenkusabidde ojja kulaba. Bw'oba tomuwulirangako banga tomumanyi, weesirikire, bali kubuulira abaamuwulira nti ebyo byaliko okubonaabona kwe kuva ku butafuga lulimi lwe ku bintu by'atategeera. Naye Katonda yakka emitwe gy'amawulire ne giwandiikibwa. Ensonga kumi, ensonga abiri, ensonga asatu, abalaba inaana. Uganda ng'oyinza olowooza nti yonna yajjula batemu. Abantu ng'obawulirira ddala n'amatu go nga bali kodinze ne buvidiyo nga bagamba yabadde akuba, yabadde amakya. Lwaki tuyaguddewo n'akuba emitwe n'agimaliriza n'agibankalaza? Lwaki tuyasoose kuba mipiira, mipiira ino gikuba amasasi? Lwaki tuyakoze bw'ati? Katonda bwakka. Ebibuuzo biba bingi naye anseri emu nti ase. Ngambye Katonda bwakka, ebibuuzo biba bingi naye anseri emu nti ase. Nsabake wo, nsabake mu duuka lyo, nsabake mu saluni yo, nsabake mu botiki yo, nsabake mu musaayi gwo, nsabake mu magumba go, nsabake mu magenda go, nsaba ake mulinnya lya Mukama Yesu. Yagamba nti nzise bwakka tamanyi baamaanyi. Okukka kwe kwafuula Falaawo atalina buyinza. Omusumba Rosias Bugingo ate munnange kwegamba akyalugira ddala munnange mukwano gwe Richard ate obulumi bwe yafiira mutakomyoko akyekokola Abannayuganda munnange agamba omusajja olwamukuba amasasi n'eddakiika bbiri tezaawera munnaye nga buli omu yatandise dda ate okuvaayo n'ayogera ebijweteke ebitalina mutwe na magulu, kale agambye ye alifata yeerabidde bantu b'e Uganda bwenk. Bwe tweyongerayo ku mukolo gwa Davido ne Kyoma munnange olunaku olwaleero kifuukidde ddala official nga w'olabaawo, naye maama omugole omukyala Kyoma bamuyiridde omusimbi bannange nga guligo mukabukayo. Omanyi omukolo gubadde gulimu ensimbi era nga bamutonedde emmotoka maama ng'amaaso kookookomya. Omanyi munnange abantu bazibu ddyo, essanyu ly'abannaabwe abasinga liba teribanyumira. Kati oyinza okwesanga waliyo akomenti nze mbeera it ended in tears era na ogenda kuvaayo mbufumbo nga fwe watulema. Omanyi abantu bo tebeewummuzaako. Bwe tweyongerayo ew'omwana muwala Evelina onono ng'akola ku Spaka TV kw'otadde ne Galaxy Farm munnange akyeweera enkolokooto oluvannyuma lwa Lian Skin okumukuba oluyi munnange ate n'agezaako agenda amuloope mu mateeka n'atafuna bwenkanya gye yamuloopa, baasirikira ddala omusango ne bagutira ddala. Ne naye ye agambye tagenda koma okwo, agenda kuweera nga mwana mulezi Lian Skin amutulte ekitali ambu ayagala munnange ye nga ye gw'abaakomako omukyala akamanyiiro mbu n'abakyala nawo munnange bantu kati ayagala amulageso mukali bwe tuli mu saidi ezeyo. Gata amawulire ag'ennaku agaliyo agava iwa Sheka Umaru ono no munnange nga wenjogera sawa zino musibe era ng'ali ku prizoni y'ekigo era amazeeyo omwezi mulamba. Ne munnange ebintu bya Mukama bino bizibu. Sheka Umaru ono y'omu eyakomekerezanga Honorable Segirinya Muhammad ng'amugamba munnange nze okuweera gwe munnaye ng'omaze okubuulirayo mu ntaana naye ekyomukisa omulungi oli gwe yali ayogera ebigambo ebibi baamusiibudde ne mu ddwaliro era wenjogera sawa zino. Honorable Segirinya Muhammad ali mu Uganda kyokka ate eyali ayogera ebigambo ebitategeerekeka ate sawa zino ye atemiza amabega wa mitayimbwa. Kale munnange tuyiga okwegendereza kano akamwako Katonzi. Bwe nkongerayo ne Jennifer Fulufiga Nakangubi ono ye munnange
atabukidde ddala avudde mu mbeera olw'omukulembeze w'eggwanga okukkiriza enguzi mu Uganda. Kino nno kidiridde Speaker Anita Among abantu okujja ne bamuloopa olw'enguzi zazaakola. Kyokka ate ye omukulembeze w'eggwanga n'agamba nedda mumuleke kasita enguzi gy'akola eyamba ffe ffenna agijja eri nina ye ati n'agireeta mu ggwanga lyaffe, which means abanga agambye nti enguzi ekolebwe mu ggwanga Uganda ng'ate we kyetaagisa. Kino nno President Museveni taking action ebigambo byogedde biweddeyo abantu babawuliridde oyo omukazi bamukulopedda ngaononya buli bannange because I eat something so long as she brings back home onfuuzako n'omuntu nga bw'agenda n'abaako kaafunye akaleeta ate n'agasa nammwe n'abagabirako abantu b'omu kitundu. Parliament erina okubonereza ababaka kati obujulizi wabufunye. Jennifer Fulfiga, tuve mu byokusaaga Parliament ebonereza ababaka abo abagenzi mu constituency ne bagamba nti oba yabba najja ne mugabana. What are you preaching? What are you preaching? Abantu bekakasa nga mbakuba emigo nga mbakwati ya gasi nga mbaka manchi nyamatama uyo ayogera mukatuni yegamba bwaba yabba n'agabana nammwe obuzibuli luddawa yoyo mukazi yayogedde ono naga mukazi labangazake nga mufuna abataka ne bagamba bannangi eno twatuuseyo tutya. How did we get to this? Wayogedde bubi mukyala gwe abantu amuli mu parliament tumanyi mwatuka mu mutya tuna wajja mutya mwayitewa mwoba buli mwa babubi abantu balonda nga abantu bakulonda abantu nga ba Yayo katu. Ono gutu yagala wemiviana atombulira musajja wanawe naye nyini ne uzatukate mu parliament nika David nangasiyewu sichewunya lwaki ya mugamba bwati nemwe you called for this chichina tejina genda alipanishwa abantu abamu parliament mujitemu mutya ekitegeza mubira ddala obululu mpa zesidamu omwami Steven Lumu mpaka parliament sisobola kukamu alina quotation za gamba yalumu ya ngamba ati people eat leaders. Iye munnange omukyala Jennifer Fulufiga Nakangubi si musanyufu eri omukulembeze w'eggwanga ate munnange oluvannyuma lw'okuvaayo n'asiima Speaker Anita Among kwegamba nga ye alinganga wagira ddala ekintu ky'enguzi mu ggwanga ate Uganda. Bwe tweyongerayo ku nsonga za Kabaka abangi munnange bo essuubi itandise obbaggwamu naye naye waliyo omuyimbi amanyikiddwa nga King Henry eyazaalibwa ono n'omunnange nga yavuddeyo n'abayimbira akayimba era nga akabagumiza ddala akakakasa nti munnange mweraliikirira bwereere naye nga Kabaka wa Buganda omwagala w'abangi munnange gy'ali nnyo nnyini ddala. Gwe wenna akeetaaze osobola okugenda ku mikutu gye wali wonna Facebook ne YouTube munnange n'oteeka mu buteesi Kabaka gy'ali bajja kuba ng'ate bakakuleetera. Munnange ewa Mama Fina wo byatabuse dda waliwo omwana muwala amanyikiddwa nga Habiba Muhammad Kigundu ono nno nga muwala wa wabba wa Mama Fina omugenzi esono sawa zino katugwai na munnange muina maasa awo ng'alangira Mama Fina mbunga wali omulogo omufere era nti yamuwadde n'obutwa naye munnange yabusomose olw'okubanga size zibadde entuukoze. Mwana muwala ono ayina akatambi oba sawa zino akayitingana ak'obuseegu yakakoze ng'akasindikira omusajja ng'amuwana nga wuye we yakula n'awola. Kati munnange Mama Fina olwabirabye ng'omuntu omuzadde meja akomewo bakomyawo meja Fina nafa omusajja ange n'ategeera ne mutegeera nentandika ekizibu ky'abaana abaana abataatendekebwa abaana abataabuulirirwa abaana abatalina mpisa abaana abatalinaki bonna ne mbakuŋŋanya nabe namukadde simanyani nga banvuma bagamba nti Mama Fina yasa wamma bakabaata mugira mwebira ku ssente njaleke ebbaluma
mugira mukolo gwa kutema kigambo mafina sente za fezo wa bodiroz wa kwa blogger mutema bigambo na echichi maana come and clean here please mama fina filimu za mwegasi wina ba enemy bange mama bi jacket bani mwe kunganyiza ati bujjo linda cho kuogera era we yonge doko yole kanti mwe mukoze bineno what's up man chichi mwe nanga mbuna ya naye biba kirabe kyona kisanyu futizibu kirabe chamaze okumpa obutwa chamaze chatuseje kiraga mafino obutwa we mwampa dete buso akunzita nga tolatakiriza nja kufa kunaku abalu yampandika ko obutwa we mwampa de Allah nga tani naba kukiriza tebujja kunzita esawa zino museka museka ne sawa ya muyokaba na yeja Nzizi sende ndaba zonu ya kuwa blogger ni badoku miyao sendeza feze wabba. Mpecho kuda mkuzua wakabata. Wakabata bawa sendeza feze wabba. Encha wajia kuwa wavumagu. Wa TikTok wa mani. I'm not. Kaya I'm so happy today finally. Of the day ni weya nika. Aya zo sendeza mwuri mkuu na mwono mwuri. Mwala izinuma. Zinuma kuwa sendeza feo. Mutuka ya fejiwa bakati joli mkugabanya baka bata. Bani mkudia sente za fei. Wanai sente ya mwekwe nendako. Toko jeko zi.